Akali, nchali ku lifestyle, mujebali, muli mutia, ansubira muli bulungi mwebali jemukula. Ntwala akadde ne mbabuuzaako, ne mbebaza okutugoberera mukola omulimu ogw'amaanyi ennyo. Katutandikireko ku banne, abantu bongera okufa, sinjola mu kimanyi. People are dying every day. Corona, COVID-19, ayongera okutabuka. I want you guys to believe, ndi olwadde busenfedde. Mu wiiki emu mu nnaku ttaano, abantu bana balangiriddwa nti bafudde corona. Okuli omukyala yasooka owa 3-4, ne waddawo yali mukadde wa myaka 8, yasooka yafiira Namisinde. Omukadde yaddako yali wa mu Kisenyi, wano mu Kampala. I don't know why people don't be following up. Luli abantu baddenga tubaogera ku bintu ebiri far distant. Ne tuguma nti yeekasaba eri ku boda. Kati twogera ku bintu ebiri mu Kampala, the heart of Uganda. Muwulire yasooka yafa Namisinde, temwafaayo nnyo. Omukadde yafa wa 8, wano mu Kisenyi mu Basomali wano. Kati ow'8 oyo bw'afa, ow'9 7 omukadde naye n'afa, wano mu Kisenyi stiru. Kati ono yafudde, bamuyita mukyala Nalubega Agness, musisi. Ye yafudde nga we Bukesa, wano gw'Ambiance Club, Bukesa. Kitaba tutegeeza tuli mu Kampala, brother ba buli within. Kati lowooza ku bana abafudde, yafudde, family yonna n'abamwetolodde. There are higher chances okuba ng'omwami alina n'abaana balina COVID. Okukitegeera. Ono yalwala ne bamutwala Emmengo mu ICU. ICU twakitegeeza intensive care unit. Agenda akeberebwe ng'alina obuzibu mu kussa. Abasawo bagamba nti yabadde alina symptoms eza COVID-19. Era oluvannyuma bwe kigaana yayongezebwayo atwalibwe e Mulago. Bw'otandika okuwulira emboozi nga zino nti abantu bafa, newankubadde mulimu abajega abaganye okukkiriza nti people are dying. This is an alarming and kino kiggula matu. COVID mulaba ng'okusaaga e Kenya babika 16 buli lunaku. Yerevo kwe batuuse abantu 200 bafu, balwadde abantu 36 mu e Kenya bafu. So kati neighbor wa bakuba omulango ogufaana bwe mutyo. Let's not be hesitant. Tuleme kulivinga under a denial life. Tuleme kubeera nga twebakanya. Mukwebakanya kuno mugenda kuvaamu olubabu lw'omutagenda kuwagala baganda bange. Munyonye ennimu muli ebyo bye babagamba okulya ebizaamu obulamu. Eminiti zammwe zibeere waggulu. Fruits ezo muzeewe muzirye. Fruits za nusu lukumi. Owatu oluyina genda ogule wa kiro miyembe. Kale ogule ennimu za 5 zifumbire mazzi. Onywe! Abalina kusene zigula hani mugule hani. Guni zezo zirye. Gezaako kisadde yateyo. Naba mu ngalo kye kisinga byonna. Naba mu ngalo, yambala masiki, onawo ogenda. Gavumenti obadde n'akuwa masiki, yomba ng'ogula eyo. Efa wamu tuna masiki meka. Masiki 5, ze ninango omuntu, 5 of them. So, bwankumi bbiri, muga tewali sente, kituufu tewali. Naye, bwe kanakukwata akawuka, ogenda kukujjanjabisa na sente meka. Kikimu. Ogenda kumala ennaku meka mu ddwaliro, kyo kyakubiri. Bw'onooba n'ozimazeeyo n'odda. Wali okugenda n'ofiirayo. Owo kitegeera. So, people, tubeere babuvunaanyizibwa eri obulamu bwaffe. Owookuna omudde yafudde. Kitegeeza onoomalirako next week ng'olina abantu 10. Bwe kiba nga buli kugenda fiisangayo banabana. Ekyo kiba kitamuse. Mubadde mujooga nga mugamba simanyanga tebannafa. Abamu nga bulina banyiivu. Mbabuuza nnyo ekibuuzo buli muwulira nga tubiseeyo omuntu. Akasiko kabajja ku matama oba. Newankubadde famire y'ono yaganye okukkiriza yeekyayawo tete bakyalimu okuwakana. This is what we are saying. Nti n'abaafiiriddwa omulwadde bagamba nti ayinza okuba tiyafudde corona. Muli basawo okuwakana nti yafudde corona. So, nabagamba teri nsi eyagala bafu, ensi eyagala abantu be nga balamu. Ne bwebeera nga balagajjavu batya ng'olaba bituli balagajjavu. Bati babagala muli baki? Balamu. Kati si ekyo mu kirowoozo ekunyo.